Wenzige mwana wo magalanga nange mukama wange. Kikulira mulwana wo obutesiga mulwana wo obeera mulogo. Munnankolyeyo ndigena ne muganzi wange nsomoyo. Ekisayiro kitte akirinda kwakyeya. Ekyamazima kaŋŋambe nti nno nina omukisa ogufaananako ogwa ddyabe oba ekiseera kyonna kinnaamala nga nkyali ku ssengendo nabulamu. Ebintu ebyenjawulo nja kubibalaga, ebintu ebyenjawulo nja kubibasomesa, nja kulaga enjawulo eyeeyolekera mu bintu ebyenjawulo, nja kusomesa abantu ba Ssaabasajja ebintu bino byonna gye biri gye biwangaya, nja kubinoonyanga kubanga nakikubanga kirayiro nti ey'amazinga nga tennaba kubengeya nja kutabalira olulimi Oluganda wonna na buli kanyomero nja kutuuka. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya ndi saava kubanga ndi mwana wabambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetolera Ssengendo Nabulamu. Nawandiika ekitabo Olulasangeye ekinoonyeeko kya mitwalo 10. Ebintu bingi biri omwo, mulimu Oluganda olw'edda, Oluganda olukadde bukuku, Oluganda oluggumivu, Oluganda oluzigulidde, Oluganda olwo wamma abaana ab'omulembe guno tebagenda kumanya bintu bino singa tuba tetufuddeeyo ffe abakulu. Tufeeyo tubisomese abaana n'abantu abakulu bangi ebintu bino tebabimanyi. Kale ne tutambula. Eno ye Olulasangeye TV. Olwaleero tuli ku ndiga zino. Waliwo olugero lugamba nti bigwawo tebiraga. Olumanyi lugwayo lutya? Tugamba nti ebigwawo tebiraga Wandiga atambula n'omwana gwe. Ebigwawo tebiraga Wandiga atambula n'omwana gwe. Omwana gwe baali bategeeza gwegwo ogwo nti kati eri Ndiga nkulu eno wano. Muganda wange Vincent ku kamera kamusabe ayongeze agisemberera abalage eno Ndiga nkulu yazaala eno Ndiga nkulu yazaala eno. Kati guno gwe mwana nti webeera nago we gubeera kubanga temanyi biyinza kuddira bwe baterina omwana gwayo. N'olwekyo kye baali bategeeza mu kino nti tubeerenga beeteefuteefu nga twetekerateekera ebigwawo nga tebiraze. Ebintu mu bulamu bw'ensi bijja ne bitugwira. Okola ensimbi baaka akasente kootereka awantu mu bitavu muziyita banka. Uteekayo kootaddeyo abaako wootadde kwegamba kikuyambe nti ebijja bibaawo. Tomanya omwana alwala bamugoba ebisale eby'essomero. Kale ebigwawo tebiraga Wandiga atambula n'omwana gwe. Kye bali bategeeza mucyo. Naye mpozi obusa bw'embuzi bwonna bubasomesa buyitibwa obukiringi, naye ate obwendiga tetubuyita bukiringi. Olwayo tuli wano muno bwe busa obwendiga buyitibwa saabwe. Era kyova olaba obusa obwo obwendiga obuyitibwa saabwe babujjako erinnya, naye ate ffe abeddira endiga tetutuuma linnya eryo, abefumbe be balituuma. Naye mpozi erinnya lino abefumbe lwaki balituuma kiva ku muliraano abefumbe abava mu ssiga ly'amagunda Lwanga mu Mawokota. Omuliraano gwe balina kigambibwa nti abo baali bamukwano nnyo. Amagunda Lwanga nga bamukwano nnyo n'ab'endiga Mawokota wali Embaale. Kale nno omukwano ogwo gwaleetera erinnya lino okusala ate ne litakwata ffe, naye nga kyali mu ngeri yakusaagasaaga, ngeri yakwejeregajerega. Ne bali bawa babayita batuma erinnya saabwe abefumbe. Ate nabo ne batuwa eryaffe mu ngeri y'okuwaanyisa, ne batuwa eryaffe lyetuyitibwa nga lyekuusa ku kika kyabwe erinnya Kafumbe. Ffe ab'endiga tutuuma Kafumbe, ako nno kaba kasu akawunya ku ffumbe. Effumbe liwunya akasu. Akasu ako kayitibwa akafumbe. Kati ffe ab'endiga twafuna Kafumbe, ate ab'effumbe nabo ne bafuna erinnya saabwe eyeekuusa ku kika kyaffe eky'endiga. Ndowooza olaba ti endiga obusa bwayo saabwe, naye ate ffe ab'endiga tetutuuma ki saabwe. Ate effumbe twaligabira erinnya eryo saabwe. Ate n'effumbe akasu akalivaako kayitibwa akafumbe. Ate bo ab'effumbe tebalituuma kubanga nti muziro gwabwe ate bo nabo baatuwa eryo. Kale nno omuliraano bagamba gwokya bbiri omuliraano gwokya bbiri nga mwagalana. Asigenda kusukkako awo, wabula nkukubiriza nti ebintu bino nga bw'obirabye n'oyiga, saasaanya, sharinga, likinga, commentinga.
twetaaga obuwagizi wa guno omukutu muguwa amaanyi n'ekirala mutwe business tulangireko kuno ebisale byaffe bisoboka nga bwolaba jangu twogerezeganye bambi tulange tambula n'okumanya naye nga n'okuwagira nze Munnabusiro ndine mukulu Vincent Luwaga ku kamera wenzige mwana wo mwagalanga nange mukama wange kimulire muli mwana wo obutesiga muli mwana wo obeera mulogo munnange olyeyo ndigena ne muganzi wange nsuto omwoyo